Agafa ku bidduka. Olunaku olwaleero okugafa ku bidduka katutunuulireko ku buyonjo bwa engine oba kye tuyita okwoza engine. Bangi twagala nnyo ebidduka byaffe okubanga bitukula nga bwe tulaba engine eno okutukula kwayo, naye ng'ate gye tugenda okutwoleza engine n'abakola omulimu guno abamu bamala gagukola ne kivaamu okufa kwa engine oba okufa kw'emmotoka oba ebintu bingi ku mmotoka okwononeka, naddala nti nga bamaze ojjooza oli akugamba okuva we nayoza engine yange emmotoka yange epipira, emmotoka yange evuuma bubi. Mu kyo mukoza engine kyandibadde kyamakulu nnyo mu bifo ebisinga ddala katugambe ng'ebyamasannyalaze, mu byo omuli alternator, omuli coil, omuli ne sockets nga we tulaba bu socket buno obugenda ku katugambe ze tuyitanga sensors oba n'ebintu ebirala waya ezimu ezigenda. Omuntu oyo ayoza engine okubibikkako bakubibisaako kyabamu bakozesa obuveera era nga nkiwa akaveerako kagana amazzi okugendamu. Naye nga mu kyo nga tonnakozesa amazzi wandibadde okozesa olupiira olw'empewo okusobola okufuuwamu enfuufu. Kino kigenda kuyamba okukozesa amazzi amatono ng'oyoza engine, kubanga amazzi amangi ku engine ng'ogyoza tegeetaagisa kubanga genda mu bifo ebiteetaagisa oba ebyamasannyalaze, kiviireko ne engine yo okwononeka oba okubeera nti evuuma mu ngeri ey'enjawulo oluvannyuma lw'ekyo okubanga bagyozezza. Wadde nga engine eyina okubeera nga nnyonjo, naye ate engine okubeera enkyafu ennyo ekisusse kigenda kuviirako engine yo okuba nti ekyamuka mangu. N'olwekyo tukuume omutindo gw'ebidduka byaffe nga mulungi nga twoza engine naye tukikole mu ngeri esaanidde nga tukozesa abakugu n'abantu abamanyi kye bakola. Agafa ku bidduka.